Minisita okwogera bino abadde mu bimuli bya Enro Hotel esangibwa munisipaali ya Mityana mu ggombolola ya Busimbi mu disitulikiti ya Mityana ku mukolo ogwaleekeddwa Minisitule y'Ekikula ky'Abantu okusomesa abakyala ku nteekateeka ya GROW ng'omukolo gwetabiddwako abakyala ba nnabizinensi abasoba mu bina okuva mu disitulikiti bbiri okuli Mityana ne Kasanda nga basinga bakulembeze mu bibiina by'abakyala eby'enjawulo. Kwogera kwe n'abako bayibazizza omukulembeze w'eggwanga olw'okulafuwana n'alaba nga abakyala tebalekewa mabega mu nsonga z'enkulaakulana kw'ossa n'ebirala. N'abakobe era asabye abakyala okwongera okukuuma ettaka okusobola okuganyulwa mu pulogulaamu za gavumenti ez'enkulaakulana nga wano awadde abakyala obukadde 10 ng'entandikwa. Naye nze nja kubeera nga nkubira ku bakulembeze bammwe okulaba nti buli mukyala afunye ssente ze era bw'oba kwekasita tunaawulira nti zituuse ffe nga tutandika okulaba waliwo ezibawusize ne ziddayo oba zonna zituuse n'olwekyo temusirika. Amyuka omubaka wa pulezidenti ya Mityana Augustine Kwizera ngali wamu n'amyuka akulira abakozi ku disitulikiti ya Mityana Emmanuel Zira Abamuzaale bebaziza minisita n'abakoba olw'okusakiranga abantu mu disitulikiti ya Mityana. Tusaba Mukama Katonda amuwe obulamu obulungi nga buwangaazi yeyongera okukola ki okutusakira wataasa ekyalo kirambe ekyebabajwe nga baagala okigoba ku ttaka abantu abo bakwagala nnyo weebale kuyimirira nabo looni bw'oba togyegendereza weesanga ezitoye ate nga ne bizinensi etaataganyizwa. GROW programu yatongozebwa gavumenti ya Uganda ng'evujjirirwa bbanka y'ensi yonna n'ekigendererwa ekyokulaba nga bizinensi z'abakyala zeeyongerako naddala ezo ezituukanye n'omutindo nga bayita mu bibiina n'abantu sekinnoomu ng'eno yaakutuuka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Nantumbwe Maria yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.